Abasuubuzi bagenda okutandika okukolera mu katale ka East African International Market ye BBI batandise okwewandiisa era nga beesunze akatale kano ke bagamba nti kandyongera ku nfuna yaabwe. Batudde mu lukiiko ku Yevan Hotel mu Kampala okutema empenda ku ngeri gye bagenda okunywezamu ebyokwerinda bwe batyo ne basaba gavumenti bakwasizeeko olw'abantu mu nsi eyo be bagenda okuliraana bye bagamba nti si bangu. Basajja abo n'embeera zaabwe nga bwe tuzimanyi. Security eno ya emaze okukolebwako kati mu kiseera kino abantu abanaasulayo tebaafune okunyizibwa. Abasuubuzi bagamba nti bandibona ku mugatteko ogubadde mu kibuga Kampala ssaako n'okubagobaganya so nga n'emisolo mu kibuga Kampala gibadde gibafuukidde ekyambika. Ssentebe w'ekibiina kino Karimu Karamaji agamba nti akawungeezi ka leero abasuubuzi bagenda kusitula bagende batandika okwekwata emidaala era ng'omusuubuzi ekifo agenda kigula 70,000 egya Uganda. Bw'atyo asabye abantu okwettanira akatale kano kubanga bagenda kufunayo emirimu naddala abazimbi abatunda ebyokulya n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Essaawa za kati twakafuna abantu nga 8 abamaze okukola ki okuyingira mu katale. Kati akatale tukuexpectingiramu okubeeramu abasuubuzi abasukka mu bukadde obubiri. Kali kati oli wa ddembe olina chances okusobola okulabika nga oyingira mu katale nga ebifo ebyokumwanjo tebinnabakola ki kuggwawo. Abamu ku basuubuzi abeewandiisizza abasitula eggulo lya leero bayogeddeko n'omusasi waffe. Kijja kuba kiyamba bannayuganda nti okuba nti baadde baseerebwa okubitwala eri Sudan bajja kuba biteekawo bali abasudaani bo bennyini bajja babyesuubiraawo naye nga babitwala. Kijja kuba nga kyanguyirwa nnyo abantu naddala abasuubuzi oba abalimi abatunda ebintu ebyabwe bijjira. Gye buvuddeko abasuubuzi baagula ettaka eriweza yiika 5-2 kwe bazimbye akatale kano. Ndi Agnes Bulega, Kulwabukedde TV mu Kampala.